vegan lifestyle. Amanya nze siga mulishide. Mwebale kulaba kusana okugoberera. Hey. Aji Adam Goroba agamba Kuluthum mbutufu. Wanchai na ema nyanti osubidwa binji. Enyumba ebalirwa mu obukadde bina muatano. Kunono no anogattako okuba nti mbu bigambo bya Aji Adam Goroba nti yabadde awerera omwana annual muzata mu international school ngera mbu awaayo buli tamu obukadde kumi. Era agamba nti gwe basooka okutwala mu bakadde oba yasooka okukyala nga bino ebiri mawulire oba byagenda mu maaso nga December nakuza omwezi abiri Monday tebinnabeerawo. Agamba nange ssebo naliko omugole ne lwakuba nti twalemagana n'omukyala ono ng'omukyala ayagala ennyumba ebalirwamu obukadde bina mu ataano ate nga tennaba kuggwa edde mmannyage awo ne ŋŋaana kuba ndi businessman. Ebigambo ebyo bibadde byogerwa nga n'omukyala Kuluthum tatudde agamba ssebo tondabanga kankwanukule ompulire sijja kubanga nsirika. Yamugambye gwe ssebo nze sikwagala era mu butuufu nafuna oyo wa choice yange n'agattako n'okujereegerera. Kansooke nkutereyo eddoboozi eryo liwulire. Naye nga mbadde nkyanoonya omwami oyo anjaamu kasitaniitale si ekilasi y'omwami gwe mbadde njagala kubanga otundira mwandi ntaasi n'omwami wange Engineer Sheikh Akram, the mysteries that is a contrary to our singa miaka. Bwebityo, we be our day. No, mwami, otawo neno yareyuzemu. Omwami yani, omwami ye Sheikh Akram. No, nga wangalira South Africa. Mukiseera kineeno ali mu ggwanga erya Uganda ndowooza bali mwane moon. Agamba nti gatta balirira okuŋŋaanye mmeka z'omanyi ze wateekamu z'ozimbuulire naffe twekwatekwate waneeno tujja kubanga tusasula obusente bwo. Naye jjukira waliwo omukyala Tasha ali South Africa yagamba njagala obukadde bwange 20 mukole byonna byonna bye mukola naye obukadde 20 mbwagala ku mmeeza kuba omusajja oyo mu butuufu yandeke eno nga akimanyi nti sente ze namuwa zaali za kupangisa njoba za kusasula nju gitusulamu naye ate kati ali awo yeeraga. Kati nno tulinze kulaba maanyi tulabe omusajja omukyala gwazala wambo simanyanga abo omusajja oyo talina sente omusajja yeeyeya twaga tulabe nga ataddewo amaka gaagenda oteekamu omukyala. Kati ye Aji Adam Goroba agamba nyabo manye ekintu kimuti n'ennyumba eyo eri ku Keti Farao e Kawempe nze yagiddaabiriza nze yateekamu sente ezagiddaabiriza ate nga ekigendererwa kyange tekyali kyagibeeramu wabula nakikola olw'okwagala okuweesa erinnya lya muzaata ekitiibwa kossa naawe gwe nali nsuubira nti ogenda kubeera mukyala wange. Kati ndoza mutegedde ebyalaavu kati simanyi lwaki omwami ono Aji Adam Goroba yavuddeyo oba kyekyamusi oba kyekyamulumye. Naye katubeerewo nga tulaba ebigenda mu maaso tujja kwongera bakudeti nga buli kimu mumanye nti wano ku lifestyle media byonna tujja genda mu maaso n'okubibawa. Nyumba tenaggwa binamu ataano esangibwa mutundwe omwami gye yali yakola ki yeyama nti omukyala ono mwagero tandika okubeera mukyala n'agamba nze siri levo zezo nyumba biki nange nsobola okwezimbira kakalina newankubadde nti waliwo propaganda abadde atambula nga bagamba nti omukyala yasuubiza dda omwami nti agenda mufunira omulimu mu kesisi ebyo byabwe bigambo by'abantu. Naye nze ndowooza nti omuntu waabeera nga mukulu ng'era akuze asobola okwesalirawo ye waba nga yafunye omwami we nga yoyo gwayagala mumuleke oba muyaje yabeere. Mujjukira waneno omukyala na Farida Nakazibwe yafuna omwami we oyo umalusali oba umalusali era byagenda okuvaayo mwabiraba abamu nga bagamba omwami muferewe Dubai akolera kata kirina security guard
Naye mwatuleka omuntu akole kyayagala. Ye wawulira nga kye kimuwa emirembe, kye kimuwa essanyu ky'abaakola. Ate ffe kiba kitukwatirako wa. Bagende banyumirwe obulamu bwabwe, ate mubasabira nti bigenda kukomekkerera bubi. Kuba tomanyi bwa gye bavudde. Oyinza okwesanga ng'omusajja atandika okwana nga n'omukyala akyali mu bufumbo. Kitegeera, nga mulowooza bya kaakati kati laavu eyo emaliza nedda oluvannyuma. Omuntu yali asomeko ku university n'ewala. Wuyo na Dr. Mulamba, goroza jari asuma tewali yoba lenzi, tewali yoba sajja. Chitegeza, ya gendo ukulaba bambi ululenzi rui, na arusi makati mubaleke. Na wabango mkono magenda kunyu miru wa mwemieze satuena, diye banga. Tumanya dikatonda wana kutwala. Wamana yukurusumu chengu sawa, vama ulire. Babi ogenda vana yungu ya nukula, bagenda kutomeze. Chitiba cho, ogenda chanika, ogenda chonona. Just keep quiet. Bera yo. Kubaka tuwaulida hivi gambo ngebio. Zendeka obusente bo. Bichi. Guni omusinga bumpi. Guni omusinga binu. Aha. Hivi tibabi yogera. Bera omchala. Yewe chitibwa. Osirike obere mbufumbo bo. Fefe nabo ogera nabo abali yeyo. Abala sana. Tekuli na umuwa gena kufumbira toke. Atewe muna ya ukane, lati stilu tuja kuogira. Atewe guna wangara, stilu ya tuogire, fetubela ukuogira. Uchitegede, kati mumunyumirabu fumba wa mwe, awana hawa sembelela, mubakuba masavu, nobu papajo. Hii, kubula mbutambule, jansibi ya kuleka, mwe muna damwe vionga mwogere la bako la mbaina. Hii, uizo kwesa nganembu tufu, ya yaga labeleko na umusajja. Oyo, webe nkanya, endoza, webe nkanya amapenzi. Mkwano nga mpia mjimu. Kali, tubakaliza bisinga. Mzese gamulishi.